siyagala osomuza amu abana babiri omulumi omulumi ndiba ndwala speed gwota yagala ku mutima mutuka mutya ku extend otuka siyanga akweli pia ko nyo buli kimu kikoze ogenda aba bulo mwatu usewo bulamu yetu rudde yetu rudde noga neno alaika chanonya ka kirabe no muzalamu aso soko muzalamu no no tomwaga no muzalamu no mugoba okubiri noko mono ogamba eh tashirite cha kumala eh mumbero mula omubanga muwe chibonerezo obanga mwe chibonerezo omongero mula noga ero ko channels bakira toyiga noga kati wadda kulo kuno ngenda mu kubekati ayigira dalaveo ategere ndi simwagala no mutiko mwano mula nabera naba basatu basatu kati atawo simanye webichuka muno tanko labanga to mukwati gwechisa.